Richard agenze naye tewali ki tiriwali banya nali muli enyina namwe aba social media bayogedde ebintu bingi naye nze mu mutima gwange nyina kyemmanyi buli kimu kimanyi enziro ze basiiga pasita ebigambo bye boogera nze nandibadde mbyogera naye lwaki nze sivaayo abo abatulumirirwa lwaki tebasooka ne bajja ne batubuuza. He has been a patriotic man who had love and pride for his country, who loved his children so much, who loved his beloved wife. He cared for us unconditionally. Richard D. Tiaba de wafa. Yafude mu kifo kyange. Richard yafude mu kifo kyange. Masasi wana gebandi nkubye. Richard yangwako. Ekintu kye ngamba nga sikikkiriza. Sa wona abadde n'ebintu bye byabadde ayagala okukola katikati kati. Naye Mukama abiggyewo. Toyinza kumanya naye n'oli bw'abiggyawo abaana basigalawo. Naye nze kye nsaba gavumenti nsooke nzimbire wano ennyumba mu ttaka lya muto wange kubanga ne bwe mugenda muyinza okulabaka kabadde atandiseewo kati tusobole okukuumiramu abaana bange bano. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.